Mbalamusiza nnyo abaganda bange abali ku the updates online page mwebale kubako mwebale kubeera nga mugoberera ensonga ezigenda maaso mu ggwanga Uganda. Lunaku lwero lubadde busy nnyo naye ndabasuubiza nti Mr Update essaawa 3 zennyini nja kubanga nnyingiddewo naye ebyalobera wannyindo okweggala bindwisizaamu Mr Update nenzija essaawa ndowooza ziri mu 4 essaawa 4 zentuuse zennyini ssaawa 4 n'eddakiika 2 wano mu ggwanga ery'e Uganda. Abali e Stockholm mbaagala nnyo, abali e Germany mbaagala nnyo, abali mu UK mbaagala nnyo, abali mu America masaza omuli Maryland, omuli Boston Massachusetts, omuli masaza kyawa amalala Ohio mbaagala nnyo, California mbagala nnyo masaza ago Mr Update mulanga manye nnyo nagatabaalamu nnyo. Sharing live video eno yita muno tubenga tusobola okubeera nga tutandika update nsooke naki because nyingi nnyo ezibaddewo olunaku olwaleero kyovola ba Mr Update nyingiddewo ne hot updates mweje mungamba gye nsooka nayo naye kyenjagala muwerenga muli bangi nnyo hot updates live network clear mumbulire network eba clear nga mugamba Mr Update nti network clear ka smartness kokeeko byonna nga mumbulirawo Mr Update ekintu kitambula bulungi nnyo naye nga lunaku lwero lusibye busy nnyo era people power twongedde okuwanika ebbango olunaku olwaleero twongedde okuwanika ebbango olunaku olwaleero twabagamba buli muntu wetunamalirako struggle eno nga buli omu tutegedde leeni ye waali buli omu nga tuteredde leeni ye waagwa. Basajja kisogasoga yali yekweka mu opposition ng'agezaako okuwoza nti wa opposition naye leero avuddeyo n'atulaga tulukalaze tutegedde tulukalaze ez'abasajja kisogasoga olunaku olwaleero kitegeeza nti kati oyo tetukyamalirako budde katumutwalenga abanyampi ba NRM abalala tetukyalina budde bwe oyo ye kiwedde byesasi mu kugulu akakene kaggwamu kitegeeza ate ebbanga lyonna abadde wa NRM naye nga yekweka naye nga bw'omanyi omuntu bw'abeera wa NRM ne bwakola ki lazima amala n'avaayo ne yeeyoleka. N'olwekyo basajja kisogasoga ye leero kiwedde n'alaaja na musajja omukulu n'olaaja na sina kyakulya enjala ennuma banagenda ne badde enfuna y'emmotoka muzeeyi bampe batayi abasajja bakulu mutuswaziza nnyo naye nabagamba Mr Update nedda nawanga abantu ab'ekiwalaata ekitiibwa abantu abasala obuwalaata n'amalirako ddala enviiri ebitiibwa ngamba wannyo ebitiibwa abantu abo nga ndabanga amagezi aba balina amangi bantu naye omuntu w'ekiwalaata mwami 7 yasooka ye n'akuba ab'ekiwalaata n'abateeka wali kati ne bana abasala akabumba oli n'amalirako ddala nabo basajja kisogasoga nabo bakubbi abatadde wali oyo naye tetukyamalirako budde takyalina makulu oyo ye yawedde twabagamba mpola bajja genda baggwawo mpola buli agezaako okulumbagana amaanyi g'abantu ajja kuggwawo. Sharing live video eno tukyali batono nnyo Mr Update eyo nkyabayisaayo buyisa njagala kutandika waliwo olutalo lwe mutannaba kumanya olw'abalusseewo edda waliwo olutalo olw'abalusseewo edda nabagamba nti fuudu tasobola kubeera na muntu nnaku 2 nga tebannayomba ekyo tekisoboka fuudu n'abeera n'omuntu ennaku 2 nga tebannayomba baatabuse dda n'owente 5 nga za mpumumpu baatabuse dda bali mu lutalo fuudu bw'asisinkana n'owente 5 olwaleero basobola okweyuza mukyabalaba ku live ababiri nga bwe kyalinga edda ne bajja live abantu babiri fuudu n'asanga owente 5 oyinza okutya mama buli omu ayiga munne gwe wanjogeredde nakututa n'ofuna miliyoni 7 bobobo olutalo lw'amaanyi nnyo wakati wa fuudu baatabuse dda mama bato gye balimu oyinza n'okutya mwali mukimanya ekyo twabagamba nti katonda wa people power teyeebaka essente z'abatabudde dda baatabuse dda.
sharing live video eno itamuno Mr. Update njagala kutandika eyo nkyayitayo buyisi muge njagala babulira lutalo luvuddewa owente 5 kati yegomba okudda mu people power tetukyayagala Mr. 5 cows bera joli owente 5 nga za mpumumpu buli omwabere kati guno mupiira buli omwasambire mu timu ye buli omusambira mu timu yo basajja kisoga bwasisinkana ne food sorry Mr. 5 cows bwasisinkana no when ne food muyinza okutya mama batabusedda era kyovula banze nali noonya ba wa food nali nyine ekirabo kye ti omuntu ono tubadde naye ennaku ntono nnyo twabera naye ennaku ntono nnyo naye yatutabula naye omusajja gwabadde naye banga nali noonya ekirabo mwami oyo bana yamundabirako nyine ekirabo kye kyamaanyi nnyo twagala kukimuwa batabusedda ago nago Mr. Update ngenda kubeera nga bawa twabagamba Katonda wa people power teyebaka bawamba Ghetto TV ne tubalaba babiri nga bewaana nga Mr. 5 cows nga za mpumumpu aline food bewana tuwambye Ghetto TV bulijo sebo yayita Mr. Big Fish mama batabusedda temulide nga amogerera nakatutte nekafuna milioni 7 katandise okunjogerera kyovula nebaza bebekulu yagenda nga n'abantu eyo nga tabatwala yete yatwalanga era kyovula bamuwalana ne kusaasira batabusedda Mwatabaga Katonda people power teyebakanga temukimanye ekyo mugenda kutegeera uyizi Bobi Wine tewali muntu yenna asobola kulumba Bobi Wine n'amalako batabusedda 5 cows nga za mpumumpu ali mu lutalo ne food awo ngenda kubatuukirawo mukyali batono Mr. Update mwe mumbuulira ntandikirewa mwe mumbuulira ti Mr. Update tandikire eno ntandikirewa mawulire kyago kyage mwetaaga okumanya atenga bwe mbawana amawulire aga kabirizi naye lunaku olwaleero kaweddemu kabirizi naye leero kaweddemu kwegamba leero lubadde lunaku lwakuteeba mipiira people power tulina golo 10-0 leero lubadde lunaku lwakuteeba mipiira kabirizi takyalina kyagamba ggwanga leero ebyakabirizi awe bikomye takyalina kyasobola kwogera ne bwe mutwalako gundi omuzindalo n'omugamba nti kabirizi ogamba ki olwaleero kyofuna twabagamba propaganda agwerawo mu dakiika 5 Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu kasola banga avuddeyo n'ayogera ku kintu kasitola banga avuddeyo n'ayogera ku kintu omanya nti ekyayagadde kiggala ekyo kyakigadde kati kabirizi naye awo waakomye Mr. Kabirizi awo waakomye kati oba agenda gambani agenda oba kati kuwaabiraani oba agenda kuwaabiraani oyo kabirizi yatabuka omutwe oyinza okulanga awaabidde Bobi Yanga tilwaki ayambala kombati okuli amayinja ayinza okuwaabira Bobi Yanga kabirizi yagweddalu ayinza okuwaabira Mr. Update lwaki ayambala enkofiira oba lwaki Mr. Update munyirivu omanyi ye awaaba ebintu ebitategeerekeka bwana kabirizi ayinza okuwaabira awo tilwaki people power munyirira nnyo lwaki mwambala amasuuti gana amasuuti omuntu alina okwambala essuuti oyinza omulabawo kabirizi awaaba ebintu ebitategeereka ate omuntu omulabirawo n'omanya newe yabeerera ewaka bwe yabeeranga kati oyo kabirizi yakubyanga abaana emigga ewaka buli budde ng'abeera aloopa buli budde ng'abeera waliwo omwana aloopa buli budde kati oyo kabirizi ateekwa okubanga famire gye yakula nayo yakubyanga abaana emiggo yaloopa kino dadi mami kino dadi kino mami kino dadi kino oyo kabirizi ateekwa okubanga ali mu kiti ky'abaana bwe bati era nyina lisaaki zendi mukola kabirizi ono ateekwa okubanga yaloopaloopanga ebintu ebitaliimu ayinza lwaki Mr. Update anyirira nnyo n'akuloopa Mr. Update lwaki anyirira nnyo lwaki Mr. Update bwayambala anyuma lwaki oyo kabirizi ebintu ebitaliimu yaloopaloopa kino muntu bw'atyo temulowooza nti abakitandisa okuva edda bw'ati ate kukubanga kabirizi bwe yalinga naye kabirizi leero naye kaweddemu Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu bye propaganda namuteeka ku ttaka yenna kabirizi talina kyagamba ggwanga bigambo bimuweddeko share this video Mr. Update eyo nkyabayitirayo buyitizi nga bwe mbabuuza ntandikirewa nga bwe mbabuuza Mr. Update nsookerewa mumbuulira nkyabalinda wano bwe nsoma message nveewa ntandikire kabirizi ntandikire ku bato ya food ne Mr. 5 cows nveewa ntandikire kuba ku gundi
ntandikire ku mivule ntandikire kwani mwe mumbulira Mr Update wawe ntandikira twabagamba people power manyi g'abantu tosobola gakkakanya teri muntu asobola kukakanya Kyagulanyi ekyo musaaga kale musimye ne mungamba Mr Update tandikirero ku 5 cows nga za mpumumpu ne food ne 5 cows nga za mpumumpu bafunye obutakanya olutalo oli wakati wa 5 cows nga za mpumumpu ne food bwebesanga bona bayinza okweyuza bayinza okubagana kakati talo olwavudde food ngajja atwala 5 cows nga za mpumumpu jukira 5 cows mu bulamu bwe takwatangako ku miliyoni 7 ndo yali agendo soka bamusubize ente 5 ate ente 5 omusajja gwe bayita Mr Wanushat mumutegedde bulunyo Mr Wanushat nakwata emitwalo 10 nazuwamu Mr 5 cows nga za mpumumpu kubanga yakizula nti Mr 5 cows tamanyi bei yante nakwata emitwalo 10 buli nte je emitwalo 5 gye yamuwa nakwata ne bu laptop bwa Lenovo nabumuwa kakati Mr 5 cows ebibalo bye byonna bye yali abala byonna ne bigaana kwajukira bwe yagenda eri yagamba mugenda kunda ba munteze bampadde mulimu ne ine gwako naye okwesudiya kuno kintu kibinyo banaye bampadde ente zange mulimu ne ine gwako oyo Mr 5 cows nga za mpumumpu baba muwanteze nyini entufu baba muwanteze nyini entufu yandika midde ne ku live baba muwamwe yeggwako obe munge ire ekyane ekito yandika midde ne ku live mama kugema mwadi mulabye nga ali kuli akama nga ali ku live munange bamuwaza mpumumpu okuvolo Mr 5 cows nakwatagana ne food munange nyamba ontwale wo musajja nyamba ontwale wo musajja nyamba ontwale wo musajja kakati food jukira ennaku zino zonna omanyi mwa M7 kyavala eggwanga Uganda funyo presidential advisor oyina okubanga either gwowabula omusingako obanga mwenkana nkiddamu kyebayita presidential advisor oyina okubanga go advisinga either omusingako obanga mwenkana kyebayita presidential advisor go wa magezi oba omusingako obanga mwenkana kati mwami Museveni yatulowoleza nti obwongo bwe bwenkanankana n'obwa food because omuwabuzi oba food yasingako kuba oba mwami Museveni yasingako awugwe nange naye kibayita advisor ekyo nkibaddiramu advisor kati mwami Museveni buli wabeera agamba food darling kati Mr 5 cows ng'agamba food nkwegayiridde ntwale ew'omusajja nga food atwala Mr 5 cows ew'omusajja nga bamuwaayo miliyoni 7 nga bakanyiza ze bakuwa tugabana kiwato ye agreement eyabaddewo nga food yetika Mr 5 cows nga mutwala wa Bosco nga amuwanayo Bosco nga bomanyi nakuzunuza mwavu nnyo nga akwata miliyoni 7 nga azikwata aziwa Mr 5 cows nga za mpumumpu nga food alinda ekiwato kye manyi omuntu yabayigiriza okugabana ekiwato ye Mr Wanushat Balamu yabayigiriza okugabana ekiwato oyo Balamu yali alina kusoma bwawule Balamu yali alina kusoma bwawule kubanga ayawula bannange tayina muntu batwala bambambu mugenda agamba kiwato era twagala muntu ma Mr Kiwato Mr Wanushat erinnya lyongena ddi kujjako nkutume Mr Kiwato oyo obwawu yayina kusoma bwawule simanyi yabubuuka atya yayina kusoma bwawule ye yabayigiriza bonna nti bannange mbeera yakwawula mbeera oyo yayina kusoma bwawule simanyi yabubuuka atya era bannaye abaawula abali eyo mwinayo munnammwena atabeegattangako mwinayo munnammwena mu munone ajja abeegatteko yali alina kusoma bwawule tayari munnaye jukira yabayigiriza bano bonna ba food obwawule ne food kane yasoma obwawule food nga bakkanya tugabana kiwato kakati Mr 5 cows jukira bukyanga agendeeyo kye yakafunayo ng'ekinene yafunayo buli novo Mr 5 cows bwe bamuwadde emiliyoni 7 nga food akibala nti awo nyinawo 3 nawe Mr 5 cows osigazaako 3 bwe bafulumye wa Bosco nga Mr 5 cows nga bomanyi bwalina amagezi amangi nga atandika okukuba essimu alo oliwa jangu alwadduka ku food yaddukidde ku simu
n'okutuusa olwaleero fuudu akubira Mr. 5 Cows nga za mpumumpu takwata. Mr. 5 Cows okumanya musajja mugezigezi bwe bamukubidde essimu esembyeyo nga fuudu akyusiza essimu bw'amukubidde Mr. 5 Cows bw'akutte ayogeza accent ya mukyala ono mukyala we yagirese wano ku ssimu wadda tumugambe tutya nga Mr. 5 Cows akyusiza eddoboozi ayogeremu accent ya mukyala awo fuudu obusungu we bumukutte avana ku live wedda kwali azze live wawulidde oli ng'akyusiza accent ayogera mu ya mukazi tebazzeemu kulabagana oli 5 Cows nga za mpumumpu yategeera kye bayite sente yafubutusa ku fuudu kati fuudu agamba zabiko ino okumpe zange ekiri eri kifa kinegula ana Mr. Updates bannange Mr. Updates ebyo byenjagala Mr. Updates kyobola nyirira n'okunyirira mawuli olugampadde ninga nti bana Updates online page siyinza butagenda gabagamba siyinza butagenda kugabagamba munange beeyiga kati okujjako nga Mr. 5 Cows akutte tooke oba akoze kiwato nasindika ettooke lya fuudu naye watali ekyo fuudu mukamwe temulabe ku live agambye ojja zimpe zange naye kati jukira alina kubanja indirect kubanga bw'abanja direct eri boss kajja bitegeera kati abiyita mabbali tayogera niya mubbye awoza gwe sikyaddamu kutwala kyofola bbala mutatwala kyofola ba gundi Catherine kusaasira mukyala ndodo tatwala balinanga ensonga lwaki tebaatwalanga tayagala byogera direct fuudu lwaki tabyogera direct kubanga akimanyi bulungi bwabyogera direct boss kabeeri ng'ateza amatu bajja mugantizi w'omuwadde tebaamuwadde kati lwe lutalo share this video batabuse dda katonda wa people power teyeebaka Honorable Robert Kyagulanyi big up president big up oyo Mr. noza mumulabye kati oyo wenfite tanunga za mpumumpu omuyito w'okusaaga mama bwalaba ku center atabuka olwo mukyala yankube nangamba namuweereza sente za kalenda yabomba bubombi nazo oyo ku center atabuka 5 Cows nga za mpumumpu omuyite mmere kati fuudu yali tafunanga kaamubba fuudu wetwogerera anti yamanyira okugabana ekiwato yabbiddwa dda mu nyivu tasalikako musale era kyekimukoseza live naye ng'erinnya atya okulyogera atya kwa eri boss kajja biwulya bamugambe abantu abazze wano badde balina okugabana enjawulo munnange ono tebaamuwadde lwe lutalo abyogera indirectire ayita bbali eno ayitira bbali eno fuudu yabbiddwa dda oyo 5 Cows nkugambye ku ssente mama owe bamuzala yagwa ku ssente oli yategeera ekintu kye bayite ssente ku ssente 5 Cows omuyite mmere nolwekyo embeera bwete bweri lutalo lwagudde dda mu nkambi tebakyakwatagana bayawukanye nedda bagambe bajje live babiri tebakyayinza okujjako nga 5 Cows akutte ekiwato n'akyawulizaako ono bayawukanye dda miliyoni 7 zirese bato naye nga yabayigiriza obwawule ye Mr. Wanushat ye yabayigiriza obwawule oli yalina soma bwawule banne simanye bwe yabubuuka lwe lutalo kati oluliwo talo lwamaanyi nnyo kati munnange fuudu manya alina ekizibu bakuserera mu katale oyombesa kkubo Mr. 5 Cows bwe yamubbye akoze live atandise kulumba people power munnange noonyoli eyatutte ettooke eryo wamututte n'akwefulira n'akuddukirako wali ennamulanda bale Mr. 5 Cows mugezi yagambye yaddukidde ku simu kyo ndoza alinyiddeeyo Costa n'emuleeta paka kibuga Costa yagirinyidde nnamulanda jukira fuudu ye adalowooza nti awo nayina gwakubira olwabomba kati fuudu obusungu bwonna bwe bamubbye eri abuleese wano atandise kutamirira ku people power atandise kulumba people power munange sife twakubbye noonya 5 Cows nga za mpumumpu akuwa ettooke lyo ffe munaye twesonyiwe oyombesa ffe bw'oyombesa tulina musango gy'oli tetunatwala ku ssente zo munaye engeri gye wasoma obwawule gwe noonya oli gwe oba obanja ffe leka atagalira ku ffe obusungu bwonna obweri bwonna bwe bamunyaze abuleese wano ajja ayomba kiri agidde ku kirala banja directire tobanja indirectire atya bw'anaabanja directire bosi keri ajja bimanya munaye tetumanyi kyotwagaza
tetumanyi kyagaza Mr. Five Cows ye yabbye ettooke eryo naye obusungu bwonna obulese ku people power obusungu otandise kulumba bantu muneffe tulina kyotubanja nolwekyo otulanga bwereere bwe baba bakuseeredde mu katale toyombesa kkubo oli ow'omudaala akuwadde ettooke ettono gw'oyombesa ow'omudaala akuwadde ennyama entono gw'oyombesa nti munnange nyongeraako naye oyomba ffe tukuyinaako tabbu bannanga ayombye mwe temunnamulaba ayombye buli obusungu bwonna olubujja eri abuleese eno kiringa Mr. Update we nasomeranga ekaddugala twalina tica nga mukyala nga lwaba yayombye ne bbaawe ewaka ayinza obbaawe wenyula emiggo ne mutya n'okutya emiggo gyonna byalemye okugamba bbaawe nga bali ewaka ajja mmwe embooko ziggwera ku mmwe ne mulaajana nogaba naye omusomesa nkuba emigezo oluleekereke wankula ki muneye ne fuudufuudu bwali Mr. Five Cows nga zampumumpu olwamubbye obusungu abutadde ku ffe munefere tunatwala ku ttooke lyo noonya oli eyakunyaze gwoba oyombesa n'olwekyo olutalo semattalo mugenda ddulaba kati linde enkya bagenda kweyuza food versus Mr. Five Cows nga zampumumpu awo kati Uganda weetuuse Uganda weetuuse katonda wa people power teyeebaka abo bonna baali eno bwe bagenze eri batabuse kati gwe linda basajja mivula olutalo ate wagenda okutabuka ne food bino bibagambira wano nabagamba Mr. Update I predict future I can predict future nze nsobola okupredictinga ebinaabaawo bino nabibategeezaako emyezi ebiri emabega ne mbagamba nti olutalo olunaasituka wakati wa fuudu ne Mr. Five Cows nga zampumumpu mujja kutya lwabaluseewo dda bayombye dda bayomba beerangidde naye sebo oli omusajja gwe bayita Mr. Five Cows nga zampumumpu bw'abanga yafunye ettooke ne bw'omuvuma ebyenkana waye ku ssente tasesema ye tasesema oye namutya newe yabeerera eno tasesema waliwo omuntu eyamuweereza akatooke kange namugaa nti akasente ako kawe seggirinya kamafuta namukubira nemuga owaayi baŋŋambye bati yaŋŋamba seggirinya essimu yo baye tebagiina temune badde bagiina ate lwaki basindise kwange namugaa munnaye oli yagambye gw'obompa yaŋŋambye nze ekigwa okwange kiba kyange ekigwa okwange kiba kyange kati nga bino byendeeta abantu abalina obuyambi Mr. Five Cows nga zampumumpu n'omusindikira nti yamba gundi yagamba nti oli gwe tuyamba yali talina simu ye question gyakubuuza sebo alina logiki were nga wakiyaye akubuuza wansindikidde nga tuyamba oli yabadde talina simu sebo bw'atyo bweyambuza ngamba Mr. Update kyogamba oli essimu yo yabadde tagimanyi koze muna essimu yadde agimanyi ate lwaki yawadde nze kitegeeza yawadde zange namuga Mr. Five Cows nga zampumumpu munango omukyala nanga nti mugambe lwaki yatadde kwanga azizzeeyo naye aba yaziggyeko dda ne bwogamba okuzisiba ye ekigwako kyajjako eno twamulozaako kati fuudu bambi muno mweyabangalalira amatu fuudu naye kaba muyiseewo bayibuli egamba Mr. Update Bayibuli ntera nnyo okugisoma egamba olimala okubba naawe ne bakunyaga erimala okubba naawe ne bakunyaga kyekigudde ku fuudu olunaku olwaleero yabadde yalayiniinze ettooke n'abaako waaliteeka ettooke bagenze nalyo buli omu amumanyi nti oyo ye tasesema ekintu ekigwa okukwe toddamu kati fuudu ate okubyogera ate obyogera direct kubanga kiba kimukuba batabuse da bali mu lutalo fenga people power otudigida budigizi people power tudigida budigizi olwo lutalo luli awo kati eyo nvuddeyo Mr. Update ngenze ku musajja gwe bayita Kabirizi eyo nvuddeyo nja kwongera olutalo dubongera kencha kanyongere okulumonitalinga lugwera walukomawa ati bulyo kyeyite ekigezi kijja kunachika sani mugezi sana kulya mu kibuga banzalira wali natete tali ayinza kunziba obidwa food gundi Mr. Five Cows nga zampumumpu akulaze level kati Mr. Update nga mumanyi ebyange kati ate ndi tiimu Mr. Five Cows nga zampumumpu nati ono engeri giyabangala amatu abadde amanyi mugezi abadde amanyi mugezi oli yakubye Five Cows ojo yombesa ffe ojo yogera bitakwatagana kaweddemu lero ndi tiimu Mr. Five Cows nga zampumumpu olyose n'okibba olyose n'okibba oyo tasesema oyo tasesema tumumanyi nze ntwali naye eno oyo tasesema
Oyo poza batamumanyi Mr. Updates yembeera egenda mu maaso lutalo lwazedda mbaite munabadumanya nenga mumanyi Mr. Update nabagamba eno bagita the updates online page kigwawo kyembaletera ekigwawo kyembaletera nolwekyo yeyo ekiri mu nkambi ya food wakati we battle of 7M bagita battle of 7M between food and 5 cows nga zampumumpu battle of 7M mujja kuwulira nolwekyo yembeera egenda maaso kawedde mudda yose nakinyaga kyewaana nnyo ze ndi mugezi ze ndi staboni ndi mugezi ndi staboni mama staboni manya amaziga gakaba ndi mugezi oli sebo oli kafuluku gwe oli ye mukamaawo 5 cows nga zampumumpu amanyi kye bayite sente bwobanga oyagala okumanya kye bayite sente obuuzanga 5 cows nga zampumumpu mugezi ku sente kugee bamuweezange nagamba nti segirinya kyogambe yasindise yabaita alina simu yo sabo ayina ebibuuzo byabuuza nawe noweetunamu nogamba ye naye ati nambuuza ekibuuzo kyogambe oli ayita alina simu yo lwaki yatadde kwange nomugamba munnange yaŋŋambye yawadde gwe kakati bwabanga yatadde kwange kitegeeza zange era singa zabadde zizo yantadde kuko feno twamulozaako dda tumumanyi oyo tasesema tata kantu food kaweddemu babi food kaweddemu kati food yagande nja zibangira ku live ngena zibangira ku live kati avudde lino obusungu bwa 7M abulese eno ajja yombesa ffe munefe tulina kyotubanja tetunatwalako ku sente zo Mr. 5 cows yatte toke lyo olibanja ffe mune tulina kyotubanja food simanyi kyotwagaza ngenzo okulaba alumba bino alumba biri ayogera bino tokyokwogera amazima nti bannaye nabiddwa mu nsaasireko alaba ku musajja amugamba mpeezange oyombesa ffe munefe totuyombesa tolina kyotubanja ensonga zo zimale ne munno feno twesonyiwe nolwekyo food kaweddemu nako olwaleero kaweddemu oyo mugezi taseseme ate kye mumanyiiko ate ayina enjala jjukira enju babanja buli wamu babanja kati ezo ekinene nnyo ayinawo emitwalo ngaaga ekinene nnyo ayinawo emitwalo ngaaga mumanyi yali eno ayinawo ngaaga ekinene nnyo ayinza okuba alinawo emitwalo nga 3 kati food bw'oba okkiriza 3 awajjaga kuterako kuba kati nze ngaamumanyi obulungi kati gasigazaawo nga 3 olimala okubba nawe ne bakunyaga bagenze ne bazanyira bosiko ku bwongo onaakola bagabanye Mr. 5 cows adduka asinga ne Mr. Update oyo splinter abagenda ke Netherlands abaliko Sweden abaliko mu America mumanyi bayita splinter oyo bwakwata ettooke emisinde gye nafubutuka ku parliament akubisamu emirundi adduka emisinde oyo kati Madam food ayomba nedda ojazimpa samanya sandi kututte zamanya wabaddewo bangi abagala otwalibwa ne sibatwala nentwala gwe awe batuuse lwetalo lugenda maaso eyo nvuddeyo ngenze kabirizi bulijjo nze mulimu nzekka nga nze mukwasaganya naye olwaleero Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu alabye nga kisusse nagamba nti kino kankijje mu ddiiro buli kimu Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu akitemyetemye olunaku olwaleero temulina kyamugamba ggwanga kabirizi kawedde mudda oba kati afumba ki mune kanoonya kirala ky'Oloopa kabirizi ayinza okugamba ti Mr. Update enkofiira gyayambadde myufu kati muwabidde lwaki ayambala enkofiira emyufu omanyi ye twamumanyira mu kuloopa kawedde mudda kabirizi dda buli kye yaleeta ng'akikoonako ng'aleeta propaganda leero Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu buli kikumu akikubye n'akiteeka ku ttaka munanga abantu kye balanga Kyagulanyi Ssentamu kubeera mugezi Kyagulanyi Ssentamu kubimu kubikulangwa kubeera mugezi Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu abasomesa abamusomesa nabo ne bagamba nti Kyagulanyi omulaba ffe twamusomesanga ate nga naye afuuse musomesa mbwe abasomesa bamusomesanga ate n'afuuka omusomesa kati tabbu nejja mu kiraasi ng'abasomesa omusomesa wa P6 ya complaininga nagamba ono omwana tasaana kiraasi ya P6 mugezi nnyo alina kugenda bugenzi mu P7 banaye kati ogwo musango omuntu okubeera omugezi omusomesa wa P6 ye ya complaininga
na raisinga complaint eri headmaster naga nti munaye onale Kyagulanyi atususseeko mugezi nnyo bwe tumala okusomesa ate naye addamu n'asomesa abaana mugezi munnange kakati munaye Kyagulanyi kye bamulanga kubeera mugezi banaye ate bw'obeera omugezi ennyo ate era tabbu ebezze kyekirangwa munnange Kyagulanyi president naawe amagezi gakuyitirira nnyo byebizibu bino bye tusanze byebizibu bino bye tusanze mbabuulira mazima ona Robert Kyagulanyi Ssentamu amagezi gagenda gamuyitirira naye munaye teacher wa math ya complaining wa P6 teacher wa SST na complaininga teacher wa science na complaininga bonanga ba complaining headmaster nga bagamba omwana tetukyamusobola omwana mugezi nnyo bye tusomesa abimanyi byonna kakati administration bwetula ne bagamba nti manyi ekyo kukola tya ona Robert Kyagulanyi Ssentamu agende butereevu mu P7 akole PLE ng'abasuseeko nga mugezi nnyo kati munaye Kyagulanyi okubeera omugezi kireese tabbu kyovola Mr. Update bw'oba omugezi tabbu bw'oba omusiru tabbu bane kati omuntu alina kuba tiimu boosi alina kubeera atya alina kubeera atya Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu olabye omusango gwe bakuvunaana katulina okuyita omusomesa wa P6 annyonnyole agenti bannaye omwana yatusukkako ffe twasomesanga omwana naye ng'obwongo obusaza ate Kyagulanyi naturally mwana mugezi nnyo kuva ddanga mugezi mbabuulira mazima tosobola kusanga muntu ali ku myaka gya Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'alina enju efaanana ng'eyo kitegeeza magezi ey'enju ezimbika kabirizi kaweddemu okumanya Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu God sent parliament y'eggwanga Uganda omanyi kye bayita parliament okwetonda parliament ne yeetonda negamba we are sorry we made a mistake parliament ne yeetonda negamba nti we are sorry we made a fundamental mistake parliament yeetonze negamba nti bannange mutusonyiwe Honorable Kyagulanyi yatuwa data mulala twayingizaamu mulala ekyo mu kimanyi kitegeeza parliament yeetonze temukiita kyakusaaga ekyo mbabuli amazima twabagamba Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu God sent buli kintu kyonna ekijjanga kyakumuteeka ku ttaka awunzika alina bwakivuddemu mujjukira bulungi nnyo olunaku lwe yazaayo miliyoni 22 ze babaweeza enguzi emiliyoni ezaali 22 mukyajjukira ze babaweeza enguzi Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu bwazizaayo nga Kadaga agamba bamutwala mu disciplinary committee Kadaga tebyamukalira ku matama wayite ebbanga ttono nnyo Bosco n'agamba buli eyazifunye zabadde za nguzi Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu awo nawo n'awangulawo era Kadaga namulinda mune disciplinary committee yakoma kuki ono Kyagulanyi agenda basuula mu mwala Kyagulanyi agenda suula abantu mu mwala mwana mugezi nnyo ate God sent aliko amafuta ga Katonda ekyo kye mutamanyi kyenjagala okubagamba Mr. Update nti bw'obanga olwanyisa Kyagulanyi oba oluguddemu tosobola kumalako kati munaye kabirizi kaweddemu olunaku olwaleero kabirizi kaweddemu naye ng'ebimu ku birangwa Kyagulanyi kubeera mugezi munaye Kyagulanyi amagezi gakuyitirira nnyo naawe olimba n'oba mugezi okutuuka ku sseeryo kati bakabirizi kye bakulanga lwaki wali mugezi kati kabirizi genda oyombese abasomesa ba P6 abakomplaininga nti omwana amagezi gamususse munnange tebakuserera mu katale ate n'oyombese ekkubo kati kabirizi bamuserera mu katale ayombesa kkubo bayina okuwaabira be basomesa aba P6 ti bannange lwaki mwejjako omwana ono n'agenda buteevu mu P7 then abasomesa ba P6 bakunnyonnyole ti munnange oli amagezi ge gamusukkako nga mugezi nnyo ne tumulemererwa ng'alina kukola bukozi PLE munaye Kyagulanyi kyekikulangwa kyekikulangwa munnange kuba mugezi bannange kyekikulangwa kuba mugezi kabirizi takyalina kyagamba ggwanga ye kabirizi kaweddemu alaba kabirizi eyo tokuba bannange alaba kabirizi tokuba jo yafubutuse emisinde oyo kabirizi lese balimu emisinde ate nabagamba Mr. Update mutera nnyo okunyoma Mr. Update musajja mumpi musajja biki jo kabirizi yeegombye omusajja omumpi jukira ekikomera kya Galaxy kiwanvu kabirizi yayagadde abuuka ekikomera etalemeddwa bana ba Galaxy bamukutale bamukanyuga eri ku kisaputiki tanka abaana badde bagenzeeyo wali okuva wali ekansanga nga bamugamba munnange tulageko ku biwandiiko by'ogenda ozunga nabyo naffe tukolemu photocopy
Kabirizi bamukanyuza ari ku septic tanka era lero mbadde mutasobola kutambula bale tumulanga alimo oluwenyera bweruti alimo oluwenyera yagude ari ku septic tanka abana bazze bamuga munnange ebiwandiiko byoyina naffe twaga tufuneko photocopy tuvude wali ku KIU bituweeko because Galaxy eriyo kansanga naffe bituweeko tubeereko nabyo Kabirizi emisinde gye yafu butuse tamanyira Mr. Update tamuna anti muntenda amuziruka oyo Kabirizi Kabirizi emisinde gye yadduse jjo nenga abana babadde bazze bamuga tuweeko photocopy kyekyabaleese tewabadde kirala kufunako photocopy tewabadde ensonga ndala yonna yabaleese yabadde akyali awo olwairo Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu n'atunula mizindalo kaweddemu Kabirizi kaweddemu takyalina kyagamba ggwanga takyalina kyagamba ggwanga byonna babitemyetemye buli kimu n'akimalayo Mr. Update Honorable Kyagulanyi ekimpisizaamu obubi kwe kunzijjako omulimu kuba Kabirizi nze nali namupatana Honorable Kyagulanyi kinnumye nnyo n'onzijjako omulimu kinnumye ekyo nenga Honorable singa ebyo yabimpadde eyo press conference Mr. Update nze mbadde nyino gy'adulesinga kuba nze presidential advisor kuzalawo ne levels okuwa levels ne zalawo obo kiraba nze presidential advisor kwebyo abayina akacca nzemba walevo abayina olugezigezi nzemba walevo abayina ezalawo nzemba walevo Honorable Kyagulanyi bote omulimu munene okunzijjako naye sikifuddeeko nenga nti katambulirawo munaakalimu bwe katolero bwe kangenzeeko naye naafuna akalala bane network kiriya oba network erabika yagala kwekyanga mumbuulire network bwebanga eteredde nga muntegeeza nti Mr. Update network eteredde eri kiriya oba nga tunagenda maaso network bwebanga eri kiriya Mr. Update nga mungamba eteredde network bwebe eteredde nga mungamba njagala soka kumanya mawulire ga network kiri kitya kyekyo network bwe kibanga kyekyo nga mumbuulira Mr. Update Mr. Update network mumbuulire kyekyo njagala kusoka kulaba network kiteredde because ate wano wemba twala ate mwagalawo nnyo mumbulire teredde bwe beteredde nga mungamba network weewumuzeeko bwe beteredde nga mungamba nti Mr. Update bweba eteredde nga mungamba nti Mr. Update network eteredde then nga neeyongerayo bweba eteredde mumbulire network bangambye network clear network not so clear mumbulire clear bweba clear nga mungamba bweba clear nga mungamba nti Mr. Update eteredde bangambye clear so munange ge mawulire agaliwo olunaku olwaleero njagala amawulire agabaddewo olunaku olwaleero geego Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu Kabirizi amumaliriza kati ninda Kabirizi kyazzaako takyalina kyagamba ggwanga Kabirizi takyalina kyagamba ggwanga Kabirizi yawedde dda era abali ku the update online page kyemusobola otugamba kyokka kiri kimu nti Kabirizi kaweddemu kyokka kyemusobola okwogera abali ku the update online page nti Kabirizi kaweddemu bwatyo Kabirizi embeera bwe mutabuseeko nabanga takyalina kyagamba ggwanga oba yadde anoonya political relevance bamukubya just press conference naye mwe mulabe bbanga lyamaze agenze mu UNEB agenze mu NIRA agenze ewa naye just a mere press conference of one day Kabirizi naggwamu nabanga takyalina kyagamba ggwanga aweddemu bambi abantu baffe badde bafunyemu okutya osagirinya Honorable tabamulemesa okuvuganya tewaliiwo kiremesa Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu kuvuganya ku ntebe ya ggwanga Uganda. I repeat this statement, tewaliiwo kiremesa Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu kuvuganya ku ntebe ya ggwanga Uganda. Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu ayina O ne A level ayina ne diploma ate twakyusizaamu kati Mr. Update nabagambye kati Mr. Update kasita ofuna diploma ya MDD obumazera nagirinya namukyusiza dda bulijjo kanagirinya nkabuuza what do you want to be in future Nakanagirinya kangamba my daddy I want to be a doctor I want to be a teacher I want to be a professor I want to be a lawyer nga waliwo omuntu nga Mabirizi omwana wezo mwagaliza obwa lawyer era ba lawyer muveeyo mwerwaneko oyo Mabirizi ku neeyisa gye yeeyisaamu n'enkola gy'akolamu
tewali muntu ayinza kwagala mwana wasomebwa lawyer nga mabirizi oba bamirizi bebandirabiddeko beyisa muneyisa bwe bati n'awaaba kino n'awaaba kiri awaaba ebitategeerekeka awaaba ebintu ebiri irrelevant kati omuntu bwatyo kati Nagirinya namukyusiza era Nagirinya bw'omubuuza what do you want to be my dad I want to study MDD byakyuse wano ewaka wano mu nnyumba byakyuse kuba buli muntu asoma MDD mugezi buli muntu asoma MDD mugezi waliwo muntu atayagala mwana wabeere mugezi nga Kyagulanyi ze Mr. Update Nagirinya njagala abeere mugezi nga Kyagulanyi era Nagirinya ndi mukambwe nnyo nkera buli kumakyakera ne mubuuza what do you want daddy MDD yakikutano kiyimba kati ayimba kiyimbe awo entuuse Mr. Update enju ya Mr. Update buli mwana yenna agenda kusoma MDD bwabanga buli mwana akola MDD aba mugezi nga Kyagulanyi Mr. Update naye kankose chance eyo naye kankose chance eyo Nagirinya njagala abeere mugezi nange chance eyo kangikozese awo Mr. Update bwe tutuuse tewali kuzikiza bawedde dda twabagamba nti Kyagulanyi mumugende kompola tolumba nga Amerika ng'oyina kasaale buli olumba Amerika ng'oyina kasaale mbabuulira mazima babagenda kuzzaayo emisinde mabirizi wafuna akasaale olumba Amerika tosobola kumalako nolwekyo Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu bwate bwayongedde okuwanika ebbango kati ebiboozibozi tumulinze olw'eggulaawo abeeko kyayogera talabika todduka mabirizi guwa bitandise guwa tutinkudde zaabike tumunoonya talabika tunoonya Kyagulanyi mabirizi banaye mulabako tokuba bwe mulabeyo ng'atambula yeeyambudde mumanye nti Kyagulanyi amutabudde omutwe bane temukuba mabirizi temukuba kabirizi temumukuba bane embeegayiridde Mr. Update ekyo nkibeegayirira mumanye nti omusajja atabuse yaliyo temulese kyekimu nze kambadde mu managinze nga munywezezza kakati laba Amerika bwereese tanka Mr. Update kwaze ndi wa Russia nze nva Russia kati Russia ebadde enywezezza mabirizi ng'emutadde ku ttaka kati Amerika negamba nedda kandeeteyo ku Amerika eba zibadde ssaawa nyezo olwaleero wali egundi ekamwokya ku State House Amerika neryoka ereeta tanka neryoka egiwumuza ku mabirizi twa tannaddangulu bambi bwemusanga temukuba ffe people power tusonyiwa temukuba bambi yalumba wakyamu Bosco yennyini yakubola watyawo Bosco yennyini ne bw'omugamba nti owaaye yingira kawo naye yennyini atyawo kabirizi no wuno ayise wunaze kabirizi wuno mulengedde kabirizi wuno ayisewo mulabye ng'ayambuka kabirizi mune walinnya y'amagye ate sijja kubulookinga njagala obeereko ng'obulya munnange wakwata akambe n'oyagala olumba Amerika tanka zikugwiridde ku makya zibadde ssaawa 4 ez'okumakya n'obutikitiki 4 n'eddakiika 2 wali ku State House Emagere tanka ne ziryoka zifubutuka mu bbanga nga bwe zigwa wansi kabirizi tawonye kabirizi mudda ye yalwetinkulira tebakutomezanga okulumbanga Amerika ng'oyina kasaale oli Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu muzibu nnyo olaba nze nzekka mbadde nkumanaginze kabirizi awummula mirembe n'ekitangaala eky'olubeerera kikwakire otebenkere mirembe amiina mwami kabirizi wummula mirembe n'ekitangaala banga network eteredde Mr. Update ng'agenda mu maaso network eteredde because nkyayina updates endala nnyingi nnyo zenjagala okubeera ngamba wa network bwe beteredde nga Mr. Update mumugamba ti network eteredde berindo ngambe network not clear mumbuli network eteredde alima bali ejjusa onge network tenaterera bambi bwe beteredde mumbulire because ye kabirizi ye amaliziziddwa leero kubanga Russia ebadde mukuttemu nge mu managinze bulungi nnyo Russia ebadde mukuttemu Russia Mr. Update nze ndi timu Russia mbadde mukuttemu laba ate Amerika bwezze negamba nedda Russia netujja girekerera
Honorable Kyagulanyi onjagala. Honorable Kyagulanyi again no tetujja kulekerera Russia katugende tugiyambeko nereta ebikompola network ebeteredde nga Mr Update mutegeeza network eteredde so yembeera eguddewo olwaleero katuli ku rest in internal peace kabirizi rest in internal peace kabirizi RIP kabirizi ate omuntu waba afudde Mr Update kati kabirizi si musajja kabirizi maleka mabirizi muki Musiramu bwa Musiramu manye waliwo gye bayita solat geneza waliwo gye bayita solat geneza waliwo gye bayita solat geneza nga gimusabira mabirizi naye bwabanga si Musiramu bamirizi wumula mirembe n'ekitangalo eky'olukulubeerera kikwakire otebenkere mirembe amina bwana mabirizi oba bwana kabirizi wumula mirembe n'ekitangalo eky'olubeerera kikwakire otebenkere mirembe amina yesala yokka gye tusobola okusabira kabirizi for now yesala yokka teri sala ndala share this video njagala etuke ku buli muntu yenna ate nga kabirizi mulabye ayingiddewo katulinze mulala oyo yawedde takyalina kyagamba ggwanga bwana kabirizi RIP kabirizi Puliti Jamila ogambye RIP kabirizi wumula mirembe bantu bakwagaliza ekyumula ekyemirembe banemuweereze rest in internal peace kabirizi zensoma zokka Tito Lahim ogambye RIP kabirizi wumula mirembe nafuna Irene ogambye RIP kabirizi wumula mirembe Olivia Nambi ogambye RIP kabirizi tukagaliza okumula okwemirembe enamba tya Ajala RIP kabirizi wumula mirembe n'ekitangalo eky'okulubeerera kikwakire otebenkere mirembe amina ani ono Joseph RIP kabirizi n'ekitangalo eky'olubeerera kimwakire atebenkere mirembe amina kabirizi Moses Mutebi kabirizi bale tuli ku ssala ya kabirizi kaweddemu olwaleero kabirizi kaweddemu takyalina kyagamba ggwanga talina kipya kyonna eno walinnya y'amagye nze nakulabulirawo ng'olumba nenga ono ntala nalumalako ne basooka ne bakussa akasiiso omanyi Amerika erina enkola gyekolamu Amerika eyeekamwokya wali ku State House erina enkola gyekolamu esooka nesirika kati gundi Russia nesooka neyingirawo Russia ensonga mbadde nyina bwenzikutte nga Russia naye Amerika egenza okulaba bwerekerera Russia nga Russia eyinza okubanga olutalo ejjaddulwamu ate nga Russia ekyalina entalo nnyingi nnyo ez'okulwana kati Amerika kyekoze nereeta zitanka ziri zibunduuza tejjeeyo ziri ennene zennyini ejjeeyoko zibunduuza entonotono neeta akakabirizi ne kagwamu Trend Mukisa ogambye RIP kabirizi n'ekitangalo eky'omuweerera kimwakira tebenkere mirembe amina lwaki Amerika eyambye ku Russia Amerika ekigiyambisiza ku Russia nti Russia nkyalina entalo nnyingi nnyo ez'okulwana kati Amerika egenza okulaba nga luno njaddulwamu nnyo because nyinayo village to village nyinayo ki kati Russia Amerika negamba nedda tuyambe ku Russia Amerika kyekoze esawezi zibadde esawezi nnya n'obutikitiki buna n'eddakiika 2 neyingirawo Amerika neyingirawo nesoka neeta ekikompola ekirala bamuvulungidde mu ttaka bwe bati kabirizi mu ttaka mwabulidde bannange bw'olaba ettaka lyo nga liddugavu nnyo kabirizi ebikompola ebimugwiridde bimuzingidde mu ttaka oyo naggwawo naye nga Amerika njebaza okunnyambako kubanga mbadde njaddulwamu nnyo kabirizi abadde afuuse kabirizi nga njaddulwamu nnyo naye Amerika kati Mr Update oyo ye Mr Kabirizi oba Mr Mpunu ye bwatyo bwawedde genda obumule mirembe so yembeera egenda maaso mu ggwanga Uganda Katonda wa People Power teyebaka twabagamba bwoba olumba Kyagulanyi ataka Kyagulanyi on your own risk lumba Kyagulanyi ng'omanyi tikyolumba kinene tulina amagye ag'omu bbanga n'amagye ag'oku ttaka oyo Kabirizi kaweddemu takyalina kyagamba ggwanga talina na kimu era kati bannamawulire oyo mumulabe nga Miss Kolo talina kipya kyasobola kubagamba talina era bwe ndaba abamawulire abaleeta Kabirizi kati ku radio nja beewuunyo oba ku TV nja mmanya nti namwe muyina ekikyamu oli takyalina kyagamba ggwanga takyalina
kati ninze bannamawulire abagenda omuddukirako bamuleete era nja kutya ngambe nti bannange mu Uganda amawulire kasitanda bakabirizi nga bamuzizza ku mawulire Mr. Update diploma gye nasoma mu journalism wali ku Data Mine Technical Institute nga njizaayo nga manya nti mu Uganda tukyalina mawulire oli kawedde mutakyalina kyagamba ggwanga nkiddamu kasitanda bakabirizi ku media house yonna Mr. Update diploma njikwata nga Mine Technical Institute nti amawulire tukyagalina kati oyo bokyamujjako interview yaki interview bokyamujjako yaki talina kyagamba ggwanga takyalina kyagamba ggwanga kawedde muddaka akabirizi dda awo embeera weetuuse lumba Kyagulanyi ng'omanyi nti weetegese bulungi nnyo tomalaga gwa mu ntalo bosike ebintu byakuteekamu naye nnyininyini tabisobola tabisobola bosike lumba Kyagulanyi olabe naye nnyini tasobola atya gwebuuza Zali yayagala alumbe Amerika nga alina kasaali NATO nevaayo NATO manyize Mr. Update NATO Russia NATO nevaayo nekwata mu Zali mu Uganda mwalyoza no gatalimu tambula yekwese bwati gena amagamaga bwati banga yaddana mu Gomesi yayambalanga skati ne blouse ne yenyiririra gobado okimanyi nti yadda mu Gomesi yoyo mukyala akuyitako n'ogamba ono mukyala sana kuno wankula ki omukyala ayambala Gomesi ku Sunday ng'ate zino nnaku za weekend wankula ki yandibadde ayambala engoye ze eziri decent ezitamumenya yadda mu Gomesi ng'akuyitako wekanye nnyo ayinza okuba Zali yadda mu Gomesi buli obugoye bwe yalinga mwedda bwe yayambalanga yabuvaamu dda naye nga gwe weemalako emirembe walumba Amerika ng'olina kasaali walumba Amerika ng'olina kasaali kasolumba Amerika ng'olina kasaali tabwebezze yadda mu Gomesi eno swago gye tulimu ekujja mu ngoye nnungi zosiba bu hips n'oyitawo nodda mu Gomesi yadda mu Gomesi nebiche gwamaanyi g'abantu noza togategeera people power ekujja mu ngoye zo zobadde oyagala obulungi either notandika kwambala kanzu nga mubeera tova mu kanzu oba nodda mu Gomesi ng'osaagala maanyi Gomesi oyo munnaye oyo yewe yaddaawo kasita olumba NATO ng'olina kasaali buuza Brian White ekyamugwako ng'alumbya Amerika mama Brian White kati mbikula amawulire nengendako n'erimbya emizannyo neŋŋamba oba gye naamusanga tolinawo omulaba yenna yalumba Amerika singa yasigalanga bwali singa talina tabbu yonna ne Brian White nga nensoma amawulire nennoonya neŋŋamba oba naamusanga erimbya emizannyo talina waali n'obikkula eno mbukunizo omanya amawulire gabamu n'obukunizo nogaba oba naamusanga eno mbukunizo tomusangayo n'ogenda eno gye balangira waliwo gye bateeka ebirango mu mawulire tigundi yabuliddwako ente ye yabuliddwako embuzi ye yabuliddwako sseggwanga ye nogakambikkula eno oba naamusanga eno nga Brian White alina ekintu kye ekyamubuzeeko gye yalangidde tolinawo omulaba wonna naye kasita olumba Amerika nga teweetegese ebyo byogwako kati kabirizi entaana ye esimiddwa leero era kati kabirizi takyalina kyagamba ggwanga bwatyo yembeera weetuuse abali ku the updates online page twabagamba eno page ejabba wanga updates zonna eziba zakagwa mazima katonda wa people power teyeebaka ekyo kyembagamba Mr. Update nolwekyo ago mawulire ge gagudde kabirizi oyo ye kati yawedde dda abaamukozesa bonna abaamuteekejjusa kino kimugwiridde talina kivinzeemu wabula yeerabisiza bwerabisa n'aswala oyo kabirizi kati muvuddeko kuba ye kaweddemu oyo ye mukomeza lwaleero kubanga kaweddemu takyalina kyagamba ggwanga kakati basajja mivule gwe ngenze ku basajja mivule naye leero kaweddemu bulijjo yeekweka eno mu people power naye people power bye tukola tebigenda tuwa ntebe olwaleero bulijjo ajesibako bwesibi actually ye ali mu bargaining power bintu biri mu ggwanga Uganda tulina people power tulina ne bargaining power
people power ne bargaining power waliwo abantu abali mu bargaining power kati nga basajja ali mu bargaining power naye leero kaweddemu avudde yazze ne wanu shati jukira wanu shati nabagambye abanga mwai 7 yamuwadde miliyoni nga 5 one yasoma obwawuli ate kuba tutteko 2 kitundu naye nasigazaako 2 kitundu balamu yasoma bwawule oyo yo bwawule yabusoma mumulabye awo abaddeawo omusajja wa panga sente zonna zitutte zonna nga bazimuwadde tekisoboka oyo naye leero lwawedde naye kyagamba ggwanga naye awedde basajja jirikiti awedde takyalina kyagamba ggwanga basajja mpatanya takyalina kyagamba ggwanga naye awedde ndi opposition njagala nkyukakyuka wanu shati ate oyo wanu shati buli gwako otiza ku bantu wanu shati wanga yikyanga aba yikyanga mumbulire kubawonera yivu endala basajja jirikiti